Alright. Mbalamu siza ko mwenna abalayi ba Flavia Sabina 437 mwebale okujye kumirako era mwebale jimukwasaganyiza ko olunako olwaleero era nenkulisa na mwenna abakuziza amazaliwa gamwe olunako olwaleero nti happy birthday to you all. Mukama abongere emikisa mu byonna byemukola era abongere n'emyaka mingi. Era nga kusaba mukwano gwe atana subscribinga mukwano subscribe. Yes, mbaletedde omwana mulenzi Alani Close nga asurprisinga mukyala we banange laba esanyu batank laba esanyu wow. I'm going to be a surprise. Little happy birthday, I'm Chala Alani Kubos. Now I'm going to be a co.